Mbalamusiza bannange mwenna gye muli abatuuliza ku mukutu guno oba ku mikutu egyo tubasanga n'olwaliro tuzze ne programu ebangula abavubuka eyigiriza abavubuka ebafuula ekyomu ekyebbeeyi ennyo ne tusobola okuba nti tuwayamu nammwe tubawa ku magezi ne tubawa ku birowoozo ate nammwe era ne mugattako ebyammwe ne musobola okwezimba olwaleero era nga bulijjo ntudde n'abakugu ntudde n'abantu abakozeeko ku bintu bino ate ntudde n'abantu abalumirirwa ennyo abavubuka abaagala okulanga abavubuka ba Uganda tweyongerako abavubuka ba Uganda nga mukulaakulana nga mufuukira ddala ba kitalo ntudde mu maka n'abakulu bano mu maka ga Dr. Mondo leero yagambye nti mujje tutuule wano awaka tuwayeemu n'abavubuka gye bali so Dr. Mondo tweyanziza okulaba wadompise faze anti mwenna muli byoyo kituufu njagala nnyo okulamusa bonna abatulaba tubaniza mu maka gange bampita Dr. Franklin Mondo Mugisha nga tulwa ne museguku tuzze kuwayamu n'abakulu bano abagenda okutuyamba kutubangula ku mitwe okusobola okunyonyoka obulamu kubanga obulamu banyonyola bunyonyole tuvunula birooto naye obulamu tubunyonyola nti bwomala okumanya obulamu then ovunula birooto kidda kuvunula birooto so kiraasi esooka kunyonyola bulamu nti obulamu bwo bwe butyo bwira obuzuula otandika kuvunula ebirooto kati ate bwovunula ebirooto zensimbi zetufuna ge magezi getufuna kyetuze okukola olunaku lwaleero so tuze kubangula tuze kunyonyola n'okuvunula ebirooto by'omusajja omu agamba nti nina kyenjagala kubeera nina gyendaga nina kyenengera mu maaso ewaffe newankubadde baavu nze nsobola okukyusa omusajja omu yagamba nti okuzaalibwa ng'oli mwavu si musango naye okufa ng'oli mwavu gwe musango kubanga olina right ekyusa ebyafaayo byo ewaffe nakula ndaba bavuga bugaali ewaffe mu luggya nga bavuga bugaali nze natandikira wansi wa kaliya omanyi weebeera we mutayimba ogwo wakati ogwo mwe natandika okusotera akagaali bamuyita sokoola ab'e Masaka basokoola mu mukyenda abona bannabuddu naye waffe eno bagita kaliya kati mu kaliya omwo nakwatanga amayembe nti nga nikavubuka kato nembeera okumona nero counta nzikiserengeta emisinde nga ne buleki oti ziriiko sibisa kigere tekage gato nosiba so kakati naye neŋŋamba bwe nekula sigenda kukkiriza kufa nga taata wange nga maama wange nga bajjajja bange bansooka nteeka okukula nga maze okukyusa ebyafaayo kati gwali eyo tuzze kunyonyola obulamu kuvunula birooto nakumakinga sure nti mu maaso gy'olaga obulamu tugenda kalopo tweyanza okulaba mwami Kaboogere nga bulijjo webale kujja era naawe tweyungako ansanyusa Ismail oyina naawe kyoyagala okutuwaamu leero ebirowoozo byozze nabyo sebo neesimye okubanga munkyazizzaako ate neebaza omukulu onakkiriza tubeere mu maka ge tusobole okuddiza abantu baffe neesimye era nsanyuse nnyo sebo amiina Dr. Baale nga bulijjo twesiima okukulaba musajja ebintu byabikwata mpola naye ng'ate amagezi mangi nnyo so naalisabye gwali eyo owulire kyojjamu sebo tusanyusa nange sebo neyanziza nnyo twongera okwebaza Pastor Mondo okubeera nga atukyazizza ate ayogedde ku gaali bwe twavuganga eggaali nga tukyali nojjukira kati ondeetedde okujjukira nti obulamu bulinga kuvuga gaali bw'oba oyagala okugenda mu maaso olina kusigala ng'osotta byokoma okusotta n'osotta obulamu gye bukoma okugenda mu maaso gwe bw'ogamba nti nkooye sikyayagala kusotta ng'eyimirira kati ebintu bingi nnyo bye tulina okuyigira naddala mu myaka egyo egyayita nga tukyali bato naye ekizibu kyaffe kimu nti bwe tukula tugaana okuyigira ku ebyo bye twakolanga nga tukyali baana bato tweyanziza nnyo ssebo ojjukidde mugogolo no bamunkubira gogolo bamunkubira twagenda newunyanga nnyo engeri gyetutuka nga ekigundi kino kyetooke bakita stem bagita batya ekikulukumba omuteteme mulamba n'ogwetika nga kubya andi ojjako erigogo n'ogutwala ku lusozi naye nga kyoyagala
kave kali kalamba akira wansi ndiwonyanga nnyo kakiwe biseera ebyo nti yali mugumu nnyo nti wakiri empale wagivugangamu omwezi gumu ejjamu ekituli nga kirungi naye newuunya nti wabangako n'ebiwundu kati ebiwundu bino wabiwuliranga otya wabiwuliranga wano ogenda kunaaba sabuni ng'aligenze oba lwaki obuyinja buno nga bukusala n'omusenyi naye nga tofaayo naye time ey'okunaaba nga bayita kaboogere nti kwata ebbaafu n'ekyangwe ne sabbuuni ng'onaaba byonna byonna naye ng'akabina olina okaleka kuba genda kayiwako kati ate twabanga n'abaana bano abalala babwiraga nabo abatakwagala waka abakumanyiddeko effujjo nti wegira mondo alina kizibu kyetawulira kati nga bakwata ne bakuyira amazzi kabira n'olukawulira nga gayingidde n'okasiba nogati enkyaseddayo ogagule bakuza okkaabira ki tewali toyagala kunaaba kumbe akabina wakakuddeko gugulu kale ebiseera ebintu naye tulaba eyo bata nga baseka saawa zino tulabaga nti naye kyangu nnyo omuntu okuwuliriza emboozi naaba nga awuliriza mpulirize nze bulwempulira nga mwogera nina ebintu bingi byenjiga kati nga mu mizannyo kinkakasa mwenna mwagikola kwiso bando temundaba bubi nazaalibwa mu Kampala nempuliramu naye binange nalina mugogolo wange naye ffe twavuganga obumotoka buno obwawaya naye nga tuddukira mu nguudo eziddukiramu emmotoka ne tubuteekamu amanda ne bwaka amataala ani asinze emmotoka ennene mpozi waliwo ne beeringi ogw'omuzannyo nakulabako abaana b'omu Kampala bakwatanga embaawo bweziti wansi ne bateekako bubeeringi kati ne muteekako akati wano mu maaso ke kakontrolinga gyodda ne bagenda awali akaserengeta akakoolasi oba emmotoka gyeziri oba teziriiyo eneyo tukireka kyekindaga kyeki nti abasajja be twogera nabo bannaffe abawaayo ebirowoozo abakulu bentudde nabo baliko abaana abato bonna bowuliriza history zaabwe bonna babeerako mu byalo eggaali bazivugidde mu byenda abalala bavuze eggogolo Chris asambye ku budongo azanye emipiira akoze obutanga byonna babikoze yatawanya nnyo Chris ng'akula oba lwaki leero basajja bavumu basajja bayivu nnyo basajja bakola ebintu basajja okusinziira Dr. Bale bwagambye baatuuka ekiseera ne baga kati ndi mukulu nina obuvunaanyizibwa balina famire zaabwe bazirabirira bulungi balina amaka batudde entende mukama yeebale mukama ababedde amiina naye ndowooza nti ffe tulowooza nti Katonda tajja kuleeta Manuel eyasooka ku mirembe gire egyasooka egyaba Musa ngo emmere egwe wano katulina okuba ng'okola olina okuba ng'olina ebirooto ate n'obituukiriza Uganda olwaleero bwe tugitunuulira erina emitendera mwetambulira n'emisingi mwetambulira waliwo ze bayita entegeka zinnamutayiika nga National Development Plan nkakasa nti kati mu Uganda batandise National Development Plan ey'okusatu oyinza okuba ng'otuddeeyo ng'ebintu ebyo natwo biwuliranga nako tobimanyi naye muno gavumenti mweyita okuyiya negamba nti omuvubuka ye tugenda mukulaakulanya tuti in fact bobanga basazeewo nti muwoli kati kiri buvunaanyizibwa bwe okubuuza nti muwoli toliimu biki bye tugenda okuteekako essira development plan ey'okusatu entegeka nnamutayiika eyogera nnyo ku mafuta eyogera nnyo ku nguudo eyogera nnyo ku bintu ebyobulamu eyogera ne ku bantu obbabangula kye tuyita human development ne capacity building mulimu n'ebintu ebirala bingi nnyo naye ekibuuzo kye tuyina kyengenda okubuuza abakulu bano banyambe batuyambe batulambike mu kutunula mu maaso bwe tutunuulira ebyenfuna bya Uganda ne tutunuulira n'obukulembeze obuli mu Uganda obw'ebyobufuzi ebiviira ddala wansi paka ku ntikko omuvubuka ebintu ebyo bitulamu otya okusinziira ku ntegeka nnamutayiika eziriwo okusinziira ku busobozi bwo okusinziira ku bigenda mu maaso mu Uganda n'okusinziira gwe woyimiridde ng'omuvubuka ate ng'otunuulidde ne banno kiki kyokola kiki kyolina okukola kiki kyotannakola era biki bye waali tunuulidde ng'ebyomuzinzi ebisobola okupushinga ngenda kutandika ne Dr. Mondo oyinza okulonda ku miramwa gyombi oba n'ogaaka njogere ku guno njogere ne ku guno naye nze naalyagadde okumanya omuvubuka kati essaawa eno twetekera kalulu tugenda mu kalulu tukogera ku kalulu naye akalulu kaffe ak'omulundi guno bangi abakalinamu essuubi ekyo kirungi bangi abaga abavubuka ekyo kirungi
banja baga abavubuka enkwata yammwe y'ebintu abo nabo we bali so tulina gye tulaga mu byobufuzi bwaffe ate bugenda bukula bugenda bukyuka then ne tulina n'ebyenfuna so naali agadde okumanya ebirowoozo kakati kisokere ddala katusokere ku what first ebitandikirwako omuntu nga tanaba kwezuula kyali tasobola kukwasa obuvunaanyizibwa obulabirira abalala kaboogere bali omuto yadduganga nnyo nga tumugoba n'emiggo alina byakoze naye nga asobola okuyita mu muzeeyimu mu magulu acwa yadduse dda nanga ndikomana kati sijja kudda nakwata mutu nga bulijjo akwata mutu naye bwe yakula alina ebbanga lyeyatuukamu naga nti sirina wakudduka emitawaana Africa twagala ekigambo kyebaita shortcut ekyangu nga tunakwogera ku development how to achieve. Let's talk about the first mistakes. Kwa otegeera obulwadde bogenda mu ddwaliro noga nti kisooka bagamba nti katukukebere ngogamba sewulira bulungi gobaga buli ebintu byo noganza mpulira omutwe gunnuma mpulira omugongo gunnuma agende nti baaliga nti bakuwerewo panado baga no katukukebere batreatinga ekizibu kati right now tuli mu kukebera kizibu ky'Abaganda eky'abavubuka twagala ekigambo kibaita shortcut. Quick to wealth, quick to blessing, quick. Kizibu kino kigazi nnyo ekyamfuna mangu kirine mu makanisa olwatandika kanisa nga ye ayagala kufunamu mangu kyekyamutanisa kanisa sibiri musumba yena nti takakyaki kuba nti ayagala kubulira njiri alina kyagoba shortcut kitegeeza ki kitegeeza kunfuna mangu but it is a problem as well. Shortcut kitegeeza breaking the process. Bwe ngamba nti oluguudo olugenda Entebbe luluno naye nagamba nti waliwo shortcut kitegeeza process y'oluguudo ogivuddemu agala kuyita mangu naye eyakola oluguudo olwo nti olina okuluyitamu n'alusaako kolasi ayina ebigendererwa bingi byeyasalawo nti bebigenda okukola kuyamba buli lwoyita shortcut kubanga twayise ng'osoma obupande gy'olaga weekanga ng'otuuse ne makubo g'otalina kutuukamu weekanga ng'obuze shortcut mbi nnyo etta n'ekigendererwa ky'obulamu bwo shortcut mbi nnyo eri very deadly nti omuvubuka olunaku lwayagala okugagawala amangu nti bw'otuuka noba ng'osente ozikuŋŋaanyiza olina gy'otuuse waggulu eyo era omala ekiseera n'okola otya n'okomawo kubanga tiwayita mu process wakola kye baita shortcut kitegeeza you have denied yourself a process of working. Yesu yayingira ono n'amala emyaka 3 n'abuulira enjiri emyaka egi n'addayo mu ggulu. Jesus went through the process of 30 years. Yeah. N'akola emyaka 3 n'akyusa ensi yonna n'okola wetuba Kristaayo. You can't believe it. Nti the more you invest in time of learning, omwana wa Katonda gukirowozeko muna omwana wa Katonda omulokozi yamala emyaka 3 naye n'akolera emyaka egi n'akyusa ensi. Why? He invested himself into learning. Era nze ngamba abantu bulijjo nti Yesu yali muyigiriza ate nga muyigirizwa ate nga muyigirize nti wayingira mu yeekaalu okusoma omugigi Bible ga ne bamukwasa omugigi nagwa Isaya nagati omwoyo wa Mukama ali kunze. He was a learned man. He spent a lot of time. Yesu nga n'emyaka 12 yayingira mu yeekaalu ne bamwetegereza we bate Bible ga namuna musajja ajudde omutukuvu n'amagezi on 12 years. What were they doing? The parents were investing in him. Yeah. Basebo ne banyabo abavubuka bafukuja ngo tumaze okubateekateeka n'okubalabula nti totya process ekyo kyoyitamu kyennyini eyo nnaku gy'oyitamu yennyini gifuule classroom osobole okutuuka gy'olaga.
ntavuga emmotoka olunaku lwaleero yayita mu ekyo singa otuula wansi yayita mu bwavu yasulako enjala yatambuzaako ekigere naye enjawulo wakati wo n'eri dokita kyayogedde egaali teyagikomye mu kkubo ebintu byakutambula buli lwodduka ng'otya process ofuna kitali kikyo omukazi etise omwana w'emyaka emyezi 9 n'alonza omwana obulumi balina si bwanjawulo ku mulembe gwa Sulumani kyaliwo abakazi babekalina mwana omu Sulumani n'abeetegereza naga kanoonya alina obulumi naga ngenda mutemamu muwowe olimu ekibajjo kivugirwa lumanya abantu botegedde omma omnyana nyini mwana ngati sebo totta omwana mulekere oyo mukazi mumuwadde oli tali nyini mwana yagamba nti kikole n'ategeera nti oli agamba kikole talina tiyayitabo process teyaliimu mu nkola y'ekintu teyaliimu ayagala kutikula kati tulina abatekuzi abatambula mu Kampala nga tebaagala process bakubi kyovula nti sente enkube bano abaana bakuba sente zibeerawo kaseera kubanga teziri planned kinali njogerako noli ku TV nti oyinza okuba n'obugaga bino mbigideko ono financial planner nti oyinza okuba n'omudidi gwa sente naye singa oyita financial planner n'omutuuza ku ntebe n'omugadi nina njagala kuzimba kalina ya milioni 3 nina milioni 5 naye njagala ng'eri complete nkoze ntya yaga nti no tuwetaga nyumba ya bisenge 10 wetaga nyumba ya bisenge 3 olwo ali mu costing wetaga abakozi kumala ebbanga bweriti ali mu costing akutikulako omugugu akuvuunulira ekirooto kyo katono omuvuunuzi wa birooto abavubuka njagala kubategeeza nti weetaaga omuntu akuvuunulira ekirooto kyo kikyo naye yakikulu kati wano tunyonyola bulamu naye tukugamba nti okunyonyola obulamu gwantunuulira olunaku lwaleero bassebo ne banyabo oyinza okuba nga olina diguli oyinza kuba nga olina n'akasente n'akamotoka naye oyinza kuba nga n'olunaku lwaleero n'emyaka 3 nga tebakuvuunulira tofunangako muntu akumentalinga akuvuunulira obulamu obwo n'ebirooto byo oyinza okuyingira 5 nga you have never be bakazi abafumba n'azaala n'abaana ku lujja mu maka ga musajja naye nga tanakutuuka gy'alaga aba nakugambako ku myaka 5 nagandi ngenze kunoonya musajja nfunye oyo ono n'ogamba nti bulijjo onaakola ki yali tafunanga musajja amuvuunulira ki kirooto yafuna amusuza basebo ne banyabo tulina abantu beebakira mu bulamu wala abavubuka beebakidde mu bulamu baabivaako dda bali mu njaga bali mu kunywa bali mu bawala akasente kaafuna ate bwe tuyingirako ono nti afunye 3 ekigambo kyasooka okukola kangeri nsanyusa omuwala anainalira ya bbiriti awaka ono byatusomesa nti omukazi onakuwa kakubule ekyolina okumanya abasajja bavuunusa ebirooto abavubuka abavuunusa ebirooto baba wasa omukazi takyawasa byute tetukyawasa byute teri era agawala gatambula agali ku Instagram ago gola agalengaga ngwa agali ago gali mwe bwala mwe temulina teri mukazi mulungi alina amagezi taliyo ate mbaga kutunula ku mbaga biri mukazi ali ku mbaga tafarana mbaga ate abalungi balinga ebimuli bebakola batya bebawerekera kakati bali temanyi nti bisanyuso biri awo byakusanyusako kazanyirizi bali awo batudde butuza ati lwaleetera ku Mariaki n'atunula mu magulu bw'ati so tugetegamba n'abaze oba ntegeera njogera ku kigambo kyoyita okuvuunula ebirooto n'obulamu kuvuunula obulamu akati nosanga omusajja mu myaka 5 nkaaga yali muvubuka nga ekwali n'akunyumiza nze okundaba kusala nviiri mwana wange n'enviizo ze nnina ffe twalyako bye twalya waliwo paati ya misinga yakola shortcut waliwo katategedako waliwo paati yalina okutambula bwati nawe tekoona namugamba nti oluddebwo yitawa ekkubo liryo koona liryo akati obulamu ogenda okuzuukuka kwa myaka 5 kuba botebusirika mugenda kutunula bote waliwo ebirowoozo ebijja nga weebasa otulo nebyo atala kwogera nti kati ku myaka 5 ogenda kukola ki
bw'ofiira no bakuziikawa olina abaana abameka ebirooto ebitera kukyala nnyo ng'olina abaana kumuli mu ssomero bakubuuza school fees. It is possible to be a professional but you have never discovered your life. Yep. And that's what we are telling you. It's possible okuvuga emmotoka ya gavumenti n'otuuka okaddiwa ne bakuwa ekipapula nti well done ne million 3 naye nga tezigenda kuyamba bulamu bwo the rest of your life. Chris. Yes sir. Pastor Monda atuwadde okulambikibwa okulungi nnyo. Sijja gamba nti afokasinze nnyo ku bakyala nti kubanga atunira abakyala. I think embeera gy'ayogerako y'eyokuba nti oluusi abakyala ate mu mbeera eno enyigiriza abavubuka oba ebasoomooza ate abakyala etendinga obbasoomooza ate mu ngeri okusinga bujja kituufu. Ate abavubuka abalenzi bo ne bwaba ng'anyigirizibwa for some reason balinamu kino ekintu kino ekya machoism ekyokuba nti oli musajja naki they just go by naye nga nabo banyigirizibwa naye nga bo for some reason ate abakyala ndoza bo twakula batugamba tulina kukaaba bo abakyala babeera emotional osobola okulaba nti oluusa naye Chris nalyagadde kati in practical terms ng'omuvubuka otera okugamba ekigambo nkujja ku 0 wejje ku 0 oyimire ku 1 nze nkujja onkusike nkuteeke ku 10. Abavubuka mu mbeera eno gye tulimu nga tutunuulira Uganda ebyenfuna n'ebyobukulembeze kuba obukulembeze buno buditamininga nnyo ebyenfunayo nabyo biyinza okubeera be bakola policies be bakola kigwa omuvubuka waali agadde atandikirewa. Okusooka ekigambo omukulu ono kyabadde ayogeddeko ekya process abavubuka abasinga process bagitya nnyo bagidduka singa abavubuka mu mbeera yonna ey'obuvubuka bwabwe obudde bwabwe obusinga babubala nnyo mu kwekweka process okusinga okugibeeramu. kaddemaako nti obudde bwabwe obusinga babumala nnyo mu kwekweka oba okwewala process okusinga ogibeeramu. Yensonga lwaki olaba nti singa abakyala kibadde kisoboka omuntu yaligambye nti olubuto lwange kandutikke gundi alunsitulire ampa omwana nga awedde okuzaala nti process eri omuntu mwayita n'olubuto lwe abantu bagitya nnyo era tebagyagala. So nja kuddayo ku ky'omukulu ono kyabadde agezaako okulambika abavubuka nti buli kintu kyonna ky'okola era Katonda yatuwa ebyokulabirako byabwerere teweetaaga kusasula ssente munange teweetaaga kusasula dde 10 ebintu byonna weebiri kuba buli kintu ekiwojjolo okufuuka ekiwojjolo kiina gye kitandikira ne kibeera ekisaanyi ne kifa ne kiryoka kivaamu eyo yonna process omwana ate wano mu kufuuka ekiwojjolo kw'otajja eyo ekiwojjolo bwe kiba kigenda okufuuka ekiwojjolo bwe kitejja mu kakuuni eyo kyo kyokka ate nga kya bulumi kuba kiba kinafu nnyo naye mu kuvaayo n'okulemerako mwe kigumira ne kifuuka ekiwojjolo naye gwe bw'ojja ng'omuntu n'okola ka shortcut n'osala kakuuni eyo ekiwojjolo ekyo tekiramayo alina ekigambo kyayogedde kinkutteko nnyo era nakano njagala kamalayo bwe nti ono gyayise process nkukakasa mazima obudde bw'onaamala ng'ogyewala obeera weesindisa emyaka gy'okubonaabona 40 mu maaso awo obeera mu bumpimpi omuti gubeera gweyubudde ekikuta ekyalibadde kirina okuprotectinga ebyenda eby'omunda ate kibeera kibijjeeko ne weeyambula ne weereka ng'oli bwereere. So nga process eno ebeera ekuyigiriza ebyokulabirako bye mbadde njagala okuwa ebirala omwana omutono omulaba omwana ng'amaze mu lubuto emyezi 9 amaze okuzaalibwa waliwo ebintu bye batamuwa kulya ng'akyali bebi ne baga nti omwana ono tagenda kulya munnyo amazzi bamuwa makalu nga gakibuguumirize matonotono n'agenda nga process agyadaputingako mpola patuka lwatuuka mu mwaka ng'asobola okulya omunnyo bwe nkivuunula n'enkiza omuvubuka asobola okitegeera obulungi abamu baagala abavubuka okulya omunnyo nga baakamuzaala bakamuteekawo ayagala bamutabulira omunnyo agulyeko. So omuvubuka waffe ono ayina ebintu kyova olaba nti omuvubuka nze nyina akantu ke nakozesanga nga sinaba kufuna mukyala nga ngamba nti njagala nnyo nfuna omukyala nga ndi wange era nakyogeranga nnyo naye nga abasinga benjogera nabo abantu abakulu baŋŋambanga okyali mwana muto oyogeza malala ogenda kuzaala abaana nga muli muzigo era nenkisaba mukama nenfukamira nsi nenkimusaba nemuganze sigenda kufuna mukyala muzaalemu mwana nga ndi ku muzigo era omwana wange namufuna ndi wange mu nyumba yo mu maka gange
so wenegulira mu bimpimpi omuvubuka waffe ono alina okukitegeera nga pasita bw'abadde agamba obulumi buno omuntu bw'ayitamu ate Katonda yakikola nga buli kintu kyonna ekirungi Habert zine example sagala kuwayo neemu kubanga zikuli awo ozirabyeko ozibeeramu tewaliwo kintu kirungi omutonzi kye yatuwa nga tekiri mu bulumi ekyo tekiriiwo golodi oyo omulaba akantu ako kugenda okuvaayo ka stone aka grams 5 abatikuzi kwe batikkulira oli n'atikkula obukadde buno obwa $1 ku kantu bwe kati omanyi lwaki batikkula sente nnyingi oyo omanyi lwaki kabbeeyi nnyo process gold mwayita okubeera gold gwe wona musango omutegerere nti gold omwambale ku ssaawa yo nga ye gold process ebeera nnene nnyo ate empanvu kati omuvubuka waffe wano mu Uganda ali wano ewaffe mu Africa kimwanguyira nnyo era nakana akantu ndowooza ngenda kozesa chance eno nkayiseewo omuvubuka mu Uganda naddala ng'afuna omusaala oba afuna akasente ye omusaala gwajo agutunuulira nga kibala gwakulya buli era olutuuka ku akawunti ng'azinogayo linda konka guse nsaboddemu ekigambo kyoyogedde kiri nti omusaala bwe gujja kiddemu kikulu omuvubuka waffe andaba eyo akasente kano bamala okukassa ku akawunti ekifaananyi ye kyalina ku ssente ze kibala kiri ku muti alirudde kulya kyakulya buli kyembadde njagala ekyo so nga omuntu waffe ono omulala ayagala okukulaakulana ono gwe yabadde ayogerako ayina okuyita mu process omusaala guno buli lwe bagussa mu akawunti ekifaananyi ekijja mu mutwe gwe ebeera seed ebeera nsigo babeera tebakuwadde kulya babeera bakuwadde kusiga otwale osige naawe osobole okunoga oli ekibala ekivudde ku nsiga eyo eri naye abavubuka baffe bano baakasente kano olukakuba era kyova olaba munnange ffe wano betuyita abagagga munnange ate be bavu balunkupe abeeyaguza enzijo nti omuntu olumala okufuna akawumbi k'essente bwe pa gwe tuula ku bifo ebi olina omulabawo ebirabo bwe baliira emmere ey'ebbeeyi amabaala wasinga okubeera emyenge egy'ebbeeyi naye mu bifo ebirimu abakazi bw'abeera musajja awo ateekwa okujjawo ng'afunye akawumbi ke so nga akawumbi ako singa kaba kagudde kw'omu kufa atudde wano ono oyinza n'obutamanya nti akafunye nze bwe mba nkafunye toddamu kundaba kuba ekisookawo saketi waka mu buliri kwebakamu kusooka kuzitetenkanyiza kuzibala okuzitemera emiwendo kubanga essente erina akakwakulizo kamu essente terina mukwano gwayo essente tebeera na mukwano naye ate terina nannyiniyo naye ate ssente yettanira nnyo omuntu amanyi ogizaaza okugitambuza kubanga ffe tubeera holding buildings ssente erina kuwumulirawo ewuwo katono nnyo bwetuukawo you're supposed to hold katono nnyo esobole okuvaamu naye ng'etudde wano eyagala kusooka kuzaala nga tennaba kuvaawo ezaale balansi atambule emwesigale endala oginvesting mu birala naye ffe omanyi kye tukola wali olabyeko pipe etambuza amazzi tulinga miti gy'amasannyalaze gyo tegyakagayitawo buyisi jjajja wange alina ekigambo kye yaŋŋamba nti kasita obeera mukono gaamu nga sene tozita zirabula zinnaazo nti eno gye mujja kukomera babatondera kutambula mugende muzaale naye ono bwe muyingira mu nsabo ye temufuluma kyova nti teri muntu asinga mwavu kutereka sente ezitawera naye omusuubuzi azikola kuzaaza kubanga zo baazikola kuzaaza kugaziya kwetaaya kutambula ŋŋendo kyova nti sente bazitanga zisseŋŋendo zo zatambulanga nga zitambula eŋŋendo kati onakagambo koyogedde akamasanyalaze nzijukira jjajja wange kati jjajja wange omusajja tugamba nga ntakasente bwokatereka kalabula kalite newe bwogera temuyita omusajja nanga ndi omusajja mutagaba tafuna ku nsonga yemu eyo nadda wa Chris nze ng'economist tulina bye tusomesa abaana obyenfuna ne mu byenfuna naye tubikomyawo kati twogera ku velocity
of money. Velocity of money is the speed with which money saturates. Sente zo bw'omala okuzifuna zikwetoolooleramu zitya obeera kiki ky'okoze. Omuntu omulungi ndowooza kye yalisoose okukola kwe kumanya nti ogula asset ekintu ekisobola okukomyawo ensimbi mu nsawo yo ekintu kyo kyennyini n'okisigaza bw'omala okisigaza ate ekigambo kiri kiddemu kiri bw'ogamba asset tebategera kigambo asset bano batulaba bano bavumana waliwo baganda bagamba mu kikomanda eri wansi bw'oga velocity agane mwana katoba kano kakyekanyizeewo ojja musanga kati ki velocity kati ekitwogezesa oluusi kiddemu kiri nti kubeerako abeeyita abayivu nga naye ebintu bye baasoma baabikomyako awo wakati naye nga bwe njogera kagambo nga velocity nga amanya mangu kati ye velocity mu byenfuna kitegeeza nti bw'ofuna ensimbi zo oyina okufuba okulabika nti zidduka speed ya mangu nnyo ne zeeyongera okusatulatinga oba okwetooloola mu bintu ebyo ebikomyawo ensimbi mu nsawo yo. Bantu bannyo abavubuka naddala ebintu bye basookerako mu nsi okulowoozaako byebyo ebintu bye beekuumako nga tebizza ssente mu bulamu bwabwe. Bo baba balowooza oluusi nti baguze asset n'omusanga ng'alina entebe ezisingira ddala okuba ennungi sofa set ebyo nze mu kusooka bwogera ojja kibooko oli n'agamba nti bannange nguze TV set ekyasinze nze sebo nyina TV nze ng'omuntu nyina TV eziri mu 20 ziri mu centers za njawulo kuba they are entertainment centers. In my house I don't have a TV because I see it as a liability. Njitunulira ng'ekintu ekironda sente zange ekiteekako sente buli budde ne nzirina waliwo ayagala kuntuuza mmotoka yange akedde kumbulira enjiri ngeri direct naye nga ina kyategeeza kati noonya muguzi waakyo. Kakati abavubuka ku mulembe guno beetooloolerwako nnyo ebintu ebifulumya ensimbi mu nsawo yaabwe n'omusanga nga oyina essimu ya bukadde njitunulira nga capital essimu yo gy'okutte buli lunaku bwe ngikonvatinga mu bintu ebireeta ssente mu nsawo yange nsobola okufuniramu emitwalo 10 buli lunaku. Then omuntu omulungi kyobadde oyogerako yalibadde amanya nti ssente zo zirina okutambula bw'omala okufuna omusaala gwo. Nze sigaana bantu bakola kuba nze nyina abakozi abali mu 15 buli omu nga manager wa entertainment center gyali nga buli lunaku alina okureportinga ewange sente zeyasuzizza balina commission gwe bafuna okubeera ku mikulimu gyange buli lunaku buli piece gy'otunda olinako at least 10% ku entertainment gadgets zentunda accessories n'ebirala. Nange ndi mukozi naye bwenfuna okumanya tuli bakozi waliwo n'omu ku bagagga gwe nawulidde jjo ng'agamba nze ebizimbe mu kibuga nyinako 2 byokka ebirala by'abalala ye omu ku bagagga betuwulira kitegeeza alina naye baakolera. Buli muntu yenna osobola okubeera omukozi naye bw'omala okufuna ssente z'okoledde ewantu ewalala ozikolamu ki? Abagagga n'abaavu ffenna tulowooza ku bintu bye bimu. Omugagga asobola okulowooza ku kuzimba enju z'abapangisa gwe n'oyagala ozimba mansion n'okolerera obulamu bwo bwonna nga kyokolerera kuzimba mansion n'okolerera obulamu bwo bwonna kugula mmotoka. Naye n'omugagga naye yalowoozeza okufuna emmotoka esobola okumuleetera ssente n'agula eya takisi n'agula emmotoka etambuza ebintu oba musenyu oba biki bwe bityo. Kwegamba twalibadde tulowooza nnyo okufuna ssente zo n'osooka ozisiga mu kintu ekyo ekizikomyawo ate ekintu ekyo kyozisizeemu nakyo ne kisigala nga wennyini kisigala kikukolera ssente ze ezikomyewo n'ozifunira ekirala ate kyozisigamu kyomaze ozisigamu nakyo ne kitandika okuleeta ssente ate n'okibanja kikomyewo ssente zo. Omuntu yenna omugezi eyeetaaga ssente ze zitambule jjajja wa pastor kyeyayogerako you must have a principle of I want my money back. Nti ensimbi zo zonna olumala okuzifuna bwoti n'oziteeka mu kintu kyonna zirina okukomawo ssente zo n'ozisigaza
n'ekintu ky'oziguzeemu nakyo ne kisigalawo ate nesigala nga kikukolerera mu kifo ky'okukola obulamu bwo bwonna bwonna n'obeera ng'okolerera awo mu bufunze nga nzira ewa mukulu Chris ekyo kiba kitegeeza nti kati gwekyo kye wayise nti eba asset ate nga within it velocity yo ekola esente zisigala zeetoloola obulamu bwawe noba nengula emmotoka ennene eyo liability onywa amafuta okugisavisinga esaba mukadde obusibu otayina n'ebigendera nina kenjize lunaku lwaleero bwenkya bwentusinkana nenkubuuza nti ki velocity velocity it means speed with which money should circulate velocity ya feria velocity Chris velocity ya feria ku speed eyange nene atuwe velocity ori gayi wanga atunula eri ali wali asika chapati anonya kati ngekitwingira mu velocity sente zidduka zitya zitambula zitya actually kucha sente ekyo kyennyini obulamu bwange obusinga ndowooza emyaka gyange gyennyina hafu yaagyo nje maze nnyo mu kunoonyereza lwaki bintu ki ebireetera omuntu okwekuumirako sente na bintu ki ebisindiikiriza omuntu oba ebiwaliriza omuntu okweggyako sente mangu obulamu bwange awo wembumaze era mukwano gwange gwensinga okubalirako ennyo kasente kubanga mulimu bino omuntu byakulimbalimba emikwano nsonga nkulu abooluganda nsonga nkulu ebyo byonna reality eyo ogiyingiramu ng'omaze okufuna ekizibu kya miliyoni 2 kudda waggulu esiba lyete eba philosophy mukyala wo ebbeere lyetaaga okutwala okujjanjaba n'otandika okukwata akasimu n'oyita mu contacts zo n'otandika obbakubira ng'onoonya miliyoni 15 oyinawo 5 osobole omutwala omujjanjaba naye nkukakasa n'ezo 5 mu mikwano giyinza obutavaamu so philosophy y'omuntu okutuula wansi n'onoonyereza n'omanya bintu kyebikuumirako omuntu sente nze ngenda kuddayo ku muvubuka era wenjagala okusimba ekkuuli omuvubuka waffe ono aba alina okukimanya kubanga abavubuka abaffe bano tuyina ono gye yayise quick return syndrome ekintu kyenkola leero enkya n'enfuna bw'onaaba ogenze kwetegereza abasajja bonna abalina essente ku lukalu lw'ensi yonna nga n'abaffe wano mu Uganda mwe mbatwalidde omuntu bw'atuula wansi n'akubuulira gyenvudde we ayina ekiseera mulimu ebintu bye tukusuubiramu ggwe ng'omuvubuka ng'emyaka egyo ebintu ebyo biteekwa oteekwa okuba nga obikola okugeza olwaleero omwami ono ayina element gy'aleseemu eya asset versus liability fe abavubuka ekitwanguyira ennyo mu myaka gyaffe gino kwe kwakwayaringa era n'okwacumuleetinga liabilities n'oba na nnyingi nnyo nga asset y'ensonga lwaki olaba ngenda kukubuulira liabilities nnya nga ye kansa ali mu kumalawo abavubuka wane waffe Uganda fe wane waffe Uganda tuyina ekintu kye twalwala tetwawula bugagga tetwawula mugagga kwalina sente abo abantu ababiri tetubaawula yensonga lwaki osanga omuntu ng'ayambadde essaati ya Louis Vuitton t-shirt ya mitwalo 65 naye nga talinayo asset gy'osobola kussa katale n'ogitunda mitwalo 65 naye nga t-shirt tezza magoba zaafuluma bufulumi ne zigenda that is a liability nga asset 0 quick return syndrome ono gye yayogeddeko eyanguyira nnyo abavubuka b'emyaka gyange olw'ensonga ekintu ky'okola leero enkya ne kikuwa essuubi nti enkya ojja kufuna ekyokulya kati gye yayise process ffe gye twagalira shortcut olwaleero bw'ogamba omuvubuka afaanana nga nze n'omugamba omanyi njagala osimba emiyembe egyaffe ginnansangwa ginnakabala guteerako oluvannyuma lw'emyaka 9 okutandika okubala gukuwe ku ssente agenda kugamba emyaka 9 asooka abalemu agenda okulaba ng'ezo z'ennaku kumpi 13,000 n'agamba ennaku 13,000 ndyoke nnoga omuyembe ogwo nguguze rihamu awo tewaba waaka ne bw'omugamba nti funa miliyoni 2 tugende wansi mu downtown tusuubule jiini z'abavubuka tugende ku street tutunde eyo speed ebeera nnene nnyo tugende tusuubule tugende tusobole okutunda ebyo bijja kukuwa ssente olwaleero naye tebireeta bugagga sebatta bwe yayimba mu luyimba lwe luli tunoonyeze eddala obugagga buli obwensibo kye buba butegeeza nti gwe ne bw'oba olwaleero ovuddewo ono abadde ayogera ku entertainment centers ze challenge eri mu bintu byaffe bino ebiina quick return syndrome nti olwaleero singa ovaawo oba akaboda ne kakukuba oba akyogerako si yakireeta embeera efaanana bwetyo bizinesi ezo ziyinza obutabeerawo so nga nze yagenda
kubanze kino nkyogerera nakizuula emyaka nga 5 emabega nengende ewaffe mu kyalo eyo nenoonya ettaka nensimba emiyembe egyange ekazi 6 sinogangako yadde gumu era sirina ssuubi nti mu mwaka ogujja weegiri kati gyakatambula emyaka 5 mbuzaayo ena naye nga girabirirwa girina okufuuyirwa balina ogirimamu girina okubeera mu bulamu obweyagaza era bwe tuli batutambuddeko ebbanga eri awala bwe tuli batufunye chansi tujja gendayo okwombalage projekiti eyo kuba gyensinza okusaamu ssente naye projekiti eyo kyeyigiriza omuvubuka olwaleero nti ki process eyinza okubeera empanvu naye ssente zino bwe zijja lumu ate osobola zikolamu ekintu ekirala awo wenkugambira emyaka gyo gino between emyaka 2 n'emyaka 35 wakati wano baako ekintu kyokolamu nga mu myaka 2 okuva kati kisobola okukuleetera ssente ziwera akawumbi oba okudda waggulu abasinga ajja gamba ebyo byayogera tali realistic olwaleero Herbert singa oba osimbye ekazi za kalitunsi 4 bukalitunsi buno jasiri bwe bakozesa nga bazimba ziikalina okutaka mu mpaji support systems ezo scaffolding z'ebizimbe ojja kwesanga nga kalitunsi oyo buli eka osobola ogijjamu miliyoni 6 buli lutema kati eka zibwe zibeera 4 ze miliyoni 2 mu mmeka miliyoni 24 business ntono nyono mu kibuga z'osobola okukola mu myaka 4 oba 3 nebanga annually esobola okuwa ssente ezo business eno kyejja okukola sigambye business zino mbi nnungi nnyo ejja kukuyisa mu expenses z'obulamu naye tegenda kukuleetera bugagga era kyova olaba bannaffe bali abali ku buuyi buli abakozi bano ababeera ku mirimu gino ekibasibyeyo bwe expenses buno kubanga process eno erimu obulumi ate tebabusobola teriyo kintu kyangu nga kutuula mu office ya muntu nga company oningibwa muntu mulala nga gwe omulimo gwo gwakutawaanya gundi kasa n'otambuza oti n'okiriikinga n'onyiga okke no enteringa enkya ne bakusasula eyo buli muntu yenna akisobola obulumi we buli bwe buli lunaku Herbert okuzuukuka essaawa 10 nga toyina alarm naye nga alarm system ye eri mu mutwe toyina agenda kusasula tomanya agenda kuwa kyakulya naye nga gwe buli lwofuluma bwoti mu nyumba oyina muli ekigamba nti nteekwa leero okwesasula teekwa okunoonya ssente nsobola okulaba ng'olunaku ndumalako ng'ewakati badoobye ate nga ne bizinesi zange tezifudde mu bumpimpi kammalirize nga ngamba bwe nti process Mr. Mondo gye yayogeddeko nsonga nkulu nnyo mu bulamu bw'omuvubuka era buli kintu kyonna kye weewala nkukakasa bw'okyewalira mu myaka 23 nga bwe yagambye kyokoze olwaleero kwe kukwata sirimu n'omumirira panado tagenda kuggwamu ye agenda beera mu mubiri paka ng'onoonyeza edda anti kakati munnange buli bulwadde bunene oli mukuddira odidde kansa oli mukunywera mu jaja omala biseera bakumaze process gye yayogeddeko omuvubuka gwe ndiko kati nti yeeteeketeeke obulumi buno abuyitemu ng'omukazi bw'asitula omwana olubuto olwo olw'emyezi 9 actually kitege nti it's part of life it is part of it era obulumi bwobwo in fact mbukwagaliza era ndaba kantunule mu kamera wano obulumi obwo mbukwagaliza yongera obuyitamu ate ensaba bweyongera okuba obungi buli lwe bweyongera okuba obungi buba buli mu kuteekateeka osobole buli lwovuunuka n'oyita ku lutundo n'otunula emabega noga agamayengo gempiseemu muli ne kikuwa confidence nti n'omutonzi waali naawe Dr. Bad. Yes. Mwebale nnyo enteesa eyo njinyumiddwa nnyo naye omu ku bantu bentera okwagala ennyo ye Barack Obama era n'omukulu ono alabika naye icon we buli bw'obeera ng'olina omuntu gw'otunuulidde abazungu bakiyita point of reference oba olina ogamba nti kati Barack Obama yagamba abayizi mu Egypt oba mu Misiri n'abagamba nti only now the people who are going to change Africa are not the giants like Kenyatta, they are not the Nkrumah, they are not the Museveni, they are not those giants, but it's you, the youth, who are brimming with the hope, who are having talents, the youth who are having energy and having hope. Ngategeeza nti abantu abagenda okukyusa Africa sigala manya magamanya gali sigegali sibe Obama sibe ba Nyerere sibe ba Museveni sibe ba Kenyatta
naye gwe omuvubuka ali eyo akyalina amaanyi akyalina essuubi ayina ebitone omuvubuka ali eyo gwogenda okukyusa Africa era ebiseera bya Africa byonna byonna biri mu ggwe gweomuvubuka atukola ki atuuliriza abavubuka Obama bwe yali abatunuulira yabatunuulira nga balina kye tuyita qualities z'omuvubuka ze ziri wa one omuvubuka ayina amaanyi n'embavu neggwe amaanyi go ag'obuvubuka ogakozesezza ki ogakola muki pastor wano asiiba abagamba mugamala musitula byuma n'omala okusitula ebyuma n'okomawo ewaka oli lukebe tetuganye oboga bolina kanyama kewazimbya ebyo byonna nabikola naye ebimu ku byo nabikola abampuliriza mumanyi bulungi sebo nali acrobatics actor nga ndi martial arts actor nze ndi mulungi nnyo mu acrobatics wa naye ebyo byonna nabikolanga nafuna mu buvubuka bwange kimu ku kintu kye nakoleranga mu kufuna ssente nga nzijja mu acrobatics nga bwenkeera ku makya ne ngamba angenze wali kukola ebyo byenkola amaanyi gange buli lunaku nga nyina kyengafunamu okwawukanako n'abantu nga mmwe nze bazadde bange bafa ndi mu primary akusa bwe bamala n'abaali bayegezaako okutuyambayambako mu famire nze bansuulawo nembeeraawo waka natandika okudesigninga obulamu bwange nga bwenjagala kati amaanyi gange bwe nagafuna nagateeka mu acrobatics naye nze gwolaba nazannyako ne ku international stages nga nzannya n'ebitongole nga lezampano nga buli ddakiika emu bagisasulira omutwalo nga buli stage ngimalako eddakiika 3 naye gwe omuvubuka asitula ebyuma amaanyi go omuvubuka abavubuka baba n'amaanyi ogakozesebwobeera ng'olina okukola ng'okozesa amaanyi go you leverage your energy amaanyi go gateekemu ekyo kyomanyire ddala nti okikwata n'okiteekamu obudde ngenda kufunamu ng'olunaku luzibye kyetuyise asset okozesa amaanyi go naye ogakozesa nga liability nga gwe ofiirirwamu bufiirwa oba ogakozesa nga asset nti buli lunaku lwokozeseza amaanyi olina ekyokufuna ekiyingira mu nsawo yo agamaanyi Barack Obama ge yali ayogerako ti abantu abagenda okukulaakulanya Africa n'ensi beebo abayina amaanyi naye amaanyi go ogakozeseza otya mu byobufuzi ogakozesa odduka misinde kugenda ng'otimba butimbi bipande bya gundi ne gundi bakuwe siringi 5 neka ekirala abavubuka tulina abavubuka bayiiya obuvubuka bwe babeera nga bayiiya ogwenga omuvubuka okozesezza otya obuyiiya bwo tekinologi waali bw'okozesa internet yo nayo noba n'okola gundi olina ebintu ebyokuyiga bingi nnyo buli lunaku gweokuteeka mu buteeso wano n'ogamba how to make a cake ne bakuleetera ebintu byonna byonna obuyiiya obwo obukozesezza otya webuli abavubuka bano boolaba bali passionate baagala omuvubuka bw'aba yatuuse okwagala ayagala naawe n'okyewuunya ekibuuzo kiri wamu okwagalako okukozesezza kiki ky'okuganyuddwamu gwe ng'omuvubuka kiki ky'oteekamu obwagazi bwo abasinga obungi n'obalaba bali mu kusuusuuta munnabyabufuzi ono bw'amaliriza bw'ati kiki ky'omufunyemu budde bwabwononedde abwonoonya atya wabula nga tujjeeko ebintu ebirungi ennyo abavubuka bye balinanga qualities abavubuka balina ekintu kye tuyita being impulsive kitegeeza nti oluusi bakola ebintu bingi nnyo nga tebeefumiitiriza awo ne tutuuka mu mbeera emu tugamba bwe twabeeranga emakerere nga tuli mu university nga bwe bakeera ku makya ne bagamba nti we go kagamba nga tukola ebintu nga totegedde nakutegeera okwetta ejjambiya n'otandika okukasuka oyonoona ebintu by'abantu okutta amayinja okuba bukubi oyonoona buli kimu violence bw'ebeerawo ffe tutakuuma ddembe lya buntu n'ebintu bwe bityo gwe ng'omuvubuka ekiseera kituuse nti bannabyabufuzi bajja bannabyabufuzi bwe babeera nga baleesa ebintu byabwe tutandise okukanyuga amayinja tutandise okukola otya gwe naawe ogenda kubeera omu ku babuguyazibwa
obeera omu ku bantu abakwata obudde bwo okwate ejjinja okuba emmotoka y'omuntu okwate ejjinja okuba enju y'omuntu okwate olunaku lumu nno ojja kukubiramu n'abaki n'ababo. Njagala okumaliriza muganda wange nga njogera ku pastor kye yayogeddeko ekyokubeera nga we don't take shortcuts. Omu ku bantu b'ensingo era okwagala ennyo lwaleero tupadde twogerako ne Chris n'agamba nti anyumirwa nnyo Abamerika era historia ya Amerika naye yerabidde nti nze namusookayo oyo historia w'Abamerika nze namusoma n'okumusoma American history mu university era ne muweera ddala obudde bungi nnyo naye omu ku bapresidenti baabwe gwensinga okunyumirwa ye Abraham Lincoln. Abraham Lincoln yagamba nti if you give me 6 hours to chop a tree I'm going to spend the first 4 hours when I'm preparing and sharpening the axe. Nti singa omuwa etti eddene erikyasinze n'omugamba nti liyase aliteme ligwe mu ssaawa 6 ajja kumala essaawa 4 ng'ali mu kuwagala mbazi ye asobole okutema. Naye abavubuka tebeetegeka, tebaagala kwetegeka, tebaagala kubeerako na bintu bye bakola. They want shortcut. Then ekirala nti tulina nnyo kye tuyita a blame game. Buli kiseera tulowooza nti waliwo atulemesezza. Jo nabadde njogera n'abakozi bange nabasanze tulina mu kampani yange ewamu wenyina center main center nakifuula culture nti bwe twesisinkana nga waliwo omulamwa gwonna ogw'okubaganyako ebirowoozo tugubaganyako kubanga nze abavubuka bonna nga bwe nyina abakozi abali mu 40 naye ku buli center kuliko at least general manager ate alina n'abalala bavubuka kubanga they are entertainment centers. Naye bwe nsisinkana omulamwa tugukubaganyako ebirowoozo. Jonna basinkanye nga tuli awo bagamba omuvubuka bw'okera ku makya n'obeerako n'ekyokola osobola okugenda mu maaso. Naye mbagamba nti kituufu nnyo because every person is a mastermind of his own success or failure. You are architects of your own destiny. You are pilots of your own future. Okubya kalango tata. Nti ensi bulamu bubwo gw'osalawo okubuzimba. Come on. Bw'okera ku makya n'osalawo n'ogamba nti ebiseera bye eby'omu maaso obitereeze oba ogenda mu maaso. Bw'osalawo n'ogamba nti obisuule oba owedde. Olw'ensonga eyo buli muntu olina obuvunaanyizibwa ku bulamu bwo naddala gwe omuvubuka ebiseera bye eby'omu maaso okubitegeka ate bitandika wano bitandika leero. The best way to start is to start and you will never start until you start. Enkola ennungi ey'okutandika ate tolitandika okutuuka bw'olitandika era waali badde otandikirawo okutandika n'olwaleero ku ssaawe mukulu Kaboogere nga tumaliza akatalekeka mu kumaliriza omukulu ono buli lwayogera omanyi ndi muyizi we nze njigira ku buli muntu ate obulamu oteekwa kubeera muyizi era buli muntu alina memory card eyiye buli muntu alina mu memory card naye abavubuka abafeeyo n'abantu abalala bonna abali mu nsi muno abantu ku memory card zaabwe abasinga balinako trash tebalinaako space buli lwagezaako terekako memory card ng'emuwooninga memory card full tasobola kwongerako kyova abaagala nnyo okwogera okusinga okuwuliriza. Kisoboka okuba nti abamu tebaagala nakuggyako abamu tebaagala kuggyako trash waabwe oli aliko tebaagala amukwatako amutaataaganya oyo zaabu waabwe bamukwata oli n'amanya nti bino ebyange muzeeyi byaŋŋamba nga ndi muto okwo kwentava kwembeerako era kyova olaba nti ojja kwesanga omuntu nga ffe abakatuliki ng'akola ekintu naye nga tabuuza lwaki bakikola naye ng'akikola olw'okuba bakimugamba akikole ki kati bw'okulamu n'otandika okubuuza ebibuuzo lwaki omuntu ayambala sappuli kitaawe agamba gwe totunulayo olwalaba oba otandisa okumagalala kammalirize nga ngamba bwe nti omuvubuka andaba nga ono abadde alina ekintu kyagezaako okutugamba nti abavubuka balina nnyo kablemu gemu kabwako mwe batambulira buli kintu twagala okukisindika akiteeka ewalala eri bubeere buvunaanyizibwa bwa muntu mulala lwaki ali bubi. Njagala kutunula mu kamera njogere naawe omuvubuka ndaba teriiyo muntu yenna agenda kukuyamba
nga si ye gwe wennyini gwe omuntu gwe gwenjogera naawe. Gavumenti tegenda kuyamba, bw'onaaba olinze ekuyambe ejja kukusanga ng'okaddiye nga sente ne baba bazikuwadde kye basobola okukuyamba ne bakikolamu kuzikubbako. Kati mmaliriza ngamba nti omuvubuka buvunaanyizibwa bwo nga gwe omuntu okumakinga sure nti weekolamu omulimu situnuulidde bakadde bo kubanga obuvunaanyizibwa bwabwe bwe baakola baakuwa obuyigirize. Mungu bw'aba teyabasobozesa kukuwa buyigirize weesomese. Bino ebibiina bigaba by the way waliwo enjawulo wakati w'okubeera educated nti omuntu muyigirize n'omuyivu. Abo abantu babiri banjawulo. Ejja kubeera segment endala lujja kubeera lunaku lulala nja kuvaayo mbawe enjawulo eri wakati w'ebyo ebibiri era bwe munaaba mugifunye togenda kuddamu kubeera nga bw'oli. N'olw'ensonga eyo omuvubuka buvunaanyizibwa bwo kulaba nga weesitula weekulaakulanya teriiyo muntu mulala yenna okuggyako ggwe. Pastor Mondo nga tujjeewo manyi Chris bwe yayogedde ku Bakatoliki ne sapule n'oseka. Sebe sapule abamu tujja zisigalako naye tusangulako ebirala ku memory card. Akatolekeka basebo ne banyabo engeri gy'oteekateeka obulamu bwo lunaku lwaleero gegenda kusala bwogenda kubeera mu maaso. Manyi nti olina ebirooto, manyi nti olina amaanyi agasobola okuva wooli. Ensigo zosiga olunaku lwaleero zirina ddeeti y'amakungula era ekiseera bwe kituuka ennimiro tekuba ndoolo gwe yasiga otandika okulaba bye wasiga ng'okungula. Enteekateeka y'abantu bonna abalemereddwa olunaku lwaleero nteekateeka yali mbi mu kusooka naye abaffe tunaaba mu mulembe gufaanana bwe gutyo. Tunaafaanana bakitaffe abaatuula ne batalowooza nti ebiseera byayo mu maaso byetaagisa okuba nga biteekateeke. Byosiga olunaku lwaleero bigenda kuwa amakungula g'enkya. Engeri gy'okozessamu obulamu bwo y'ensigo esooka. Katonda gye yakuwa kuno ku nsi ndi biro ogikozesa ekusalirawo nnyo kyogenda kubeera mu bulamu bwo obw'omu maaso. Njagala kwebaza nti otandise olugendo, otandise okutambula nkulaba ebirooto byo twasooka okwogerako, otandise okumanya engeri gy'ogenda kutandika kubivunulamu. Bassebo ne banyabo ogwaffe kujjako ekifu ku maaso okukola n'okutambula kuko bw'otandika leero enkyo n'osinkana mu kibuga ongambe nti Musumba oyogera bulungi obulamu bwange bwali bwanjawulo. Mukama akuume. Bane twebaziza olunaku lw'olwaleero emboozi ebadde nnyuvu nnyo sijja kwongerako bigambo bingi. Mpozi nze mbeera ebiseera ebisinga njagala okkubira nga mpunzika nga nkujjukiza nti omuvubuka by'oyiga n'ebikuweebwa mu kuwaya kwaffe kuno bikuwa kulowooza okukola ekyo kiri eriggwe. Abantu abamu mwekwasa nnyo nti ebintu si byangu, ennaku zino kati ebintu bya kalimagezi, ennaku zino weetaaga ssente nnyingi, ebintu ebyo byonna ndowooza bituwugula. Wano kyendabyewo mu mboozi eno ereeberera mu logical motivators ebiseera ebisinga okulowooza kikulu nnyo, okwefumiitiriza kikulu nnyo, okutunulira ebikwetoolodde kikulu nnyo. Kyekiva omukungu Chris yayogera at one point nti ye akimanyi bulungi nti omuntu ng'onaatandikawo ekyokukola kakabe ka bizinesi teweetaaga ssente si kyekisinga obukulu naye okutandika. Era bakiddiŋŋanye bonna bakyogedde naali basabye ntutandike okwefumiitiriza. Tunuulira obulamu bwo, otunuulire abantu abakwetoolodde, otunuulire obuvunaanyizibwa bwo, then otunuulire eggwanga mw'oli. Nga bulijjo Eva mbagamba ettaffaali ly'oteeka ku nsi eno ligikyusa kinene. Pastor Mondo yabadde atandika yagambye era ne Dr. Bale nti omuvubuka w'olwaleero gw'ogenda okukyusa ensi Uganda. Nga Dr. Bale bwe yagambye nti President Barack Obama yagamba nti essuubi lya Africa ndowooza nga ne Uganda mweri ddala teriri mu bakulembeze be tulina. Mubatunule kati abo their senior citizens bakuze bannaabo abamu n'okugenda bagenze naye essuubi liri mu ggwe. Naye abavubuka baffe ebiseera ebisinga mwagala nnyo balowooleza, mwagala nnyo okubateekerateekera bwe butuuka ku bakulembeze mugenda muwawa
tuula weefumiitirize olowooze nti nze nganze kiki nnyinza okukola ekikyusa ensi yange, nze nganze kiki ngenda okukola ekikyusa obulamu bwange nekikyusa n'obulamu obw'abantu abalala. Ndowooza ejja kuba ntandikwa nnungi. Paka omulundi oguddako mwebale tuwuliriza mweraba.